I'm going to go to the house. Wobo sobola tomubuza aine mpise mbi yani wan Katrina ya muganda wa finai kati ya badde ongo muto ngafete bana tukwa nange bandese bule sinange bandeta nga mu bandeta bukulu yes na yenze we nageza akokwatagana na yenga muganda wange yanda ge mpise mbi kati waba yaziraganza kitegeza nawe toli wanja ulonyo kunze kuba nange bandeta bule si nange bandeta bukulu Naye ebisigadde abasigadde bali sooke. Kisweza tewali bizu okuja kaechi. Okuja kwa Katrina. Gola ba Katrina iteri. Kati mkwano bada inachinja kalo kusawa. Ntiangelijia ndi wano katigwe mtugwe njoke deko na ye katigwe gwe nsobole okudu kila konga afunyo wabuzi. Mbada nsavonsikizo mba kechi mchinja kalo kwebo uzako. Ati nzikia uwo wengoni ya. Tori Muganda wangi. Ndi Muganda. Mwenechi kusumbu wajiamu. Zenja kubeli lao. Thank you so much. I don't want to look at him. Karoma ndera yen. Tajja kubitegera. Anti kati nina okubitegera kwa nina okuddayo mu dizoluba kanti gwontumye kiriwe kitine wekitine wekiti. Just now whenever I remember him, I feel a lot of pain because he caused a lot of pain on my heart. Yakola chi. What did he do? Can you believe Mandela yali omwami wange? Yatani kukubanga ya gani best friend wangi. Imagine msaji wangoyo. Msaji wakua gala kwa chiti wa sawolo kule jintu ulecho. Tasobola. Moreover, your best friend. At least someone else, but your best friend, close friend. He disrespected me. Nyo, but katechiri wanti. Wabanga wa mchawa, at least we know kuvayo no gina no mfacing no muga mandela na kuwa likira ukweta lida tayira wano kwa fetuko yu kutuwe uba uba ku. Chitegira, yimuka uge no mugambi, wanta matu da. Pasi, ebe nabiyo ngamba ambikozi. Mulaze chusobo kacho na mwatu riden, saga kudamula bako. Nia ganyo kuchitegira, kati nzo ya gala nkolechi. Gugwa manyigeno fina ngedi jo mguba tabula gendi. Kati mugambe tiam kati mbukat kat karagame tagenda kuja. Hey, mugambe sigenda kuja. Kale. Hey, as simple as that. Okay. Chakwe mesen. Kati. Jantu mebida bikanga biganyi. Ate biganyi bitia. Kara ngambia, taina cha kwa gaza. Eda, otambulo gende.
Taina chanya gaza. Karo simani wachi aganyo kumpo mkisa. Ya doko gira kona angu wanitacha agara. Aganyo. Nina wichi wakula chibi. Toina ngiri josobola kubinyinyonyola kubanga ensi jogamba Karo je yakuleka mugu omu forcing oje kuteekamu. Bwechiri. Echo si bwechiri. Bwechiri. Era tosobola kuveno sawa zino gamba Karo ntisonyi wa mandela. Tosobola. Atine kubiyo yogira vyo na Karo yongira mmoswaza. Gosubira kolachi. Kubabu ngamba anti obadengo jawa nobuliru na kungononya Karo. Ene nyumba nene limu abantu bangi. Lerobo sanga wo fese ndale chogenda sanga wo ndale lerobo sanga wo ne chogenda sanga wo ekitegeza bonno badengo soka batuza no kagamba kalo twali wetu ne wetu ti mungambire sibwe chiri ejo chogwe chiri kubaba mumbadde siwa manya tola bandi kati goto inayo chama cho munda chewezi bikide go bigo sanga kalo twatabuka rachi no kalo twatabuka rachi no atenga nebyo yogera biswaza go kuba oyagala best friend yo nje se simwagala ngo just kalo yali makuntegera na agende na bugende juku vigamba biori na inga echo chote chiri wate rati chiri bao kale ebyo nga tupitade mabali kuanga mwishiba chakuli po chakuli po tichigenda kuda mandiro ulimo saja siga mato ulimo saja mwye siga mato la vikabudu unji chogambe yombantu jota ambuli dato ina yomi kwano michala joba doyo gereza nida torina anti kati ulaba soka tuve mbiyo kwe siliwaza. Tufuka abantu wa wakulumbuli la mazima. Kumanga Karo wabaa kuganya. Shitegeza ya chisala wonga afurume nyumba yu. Atewa yali agendo jifuruma. Yali ya chisala wadomu wakanga mulabe mabeganto msajono mmukoye. Oshitegeza ya gendo okuja wano. Nga mazo kukulachi. Okuchi awa. Kati shitegeza vino vino betukula. Tugenda just kugira gira mtu la boba na akulachi. Ama mtima gunako mawonenga tosuri nanti kugenda kudakati. Kumanga yali ya furuma makago. Toloza nti ya salira okololu nako. Ya judge plani ingata. Kati mbulira amazima. Oli musajja labika obulungi. Kwa baba chiala kwa obofuna. Nga goza mchiala waka.
Mulamu, sisobola kulimba. Sina muntu yenna yenna atera sikisuubiranga nako yadde kirowoozaako. Nkati olwo bw'anaagaana. Kubanga toyinza kungamba nti weewubye wano emirundi egisukka nga mukaaga nga buli gw'otuma kkalo toyina ky'omuggyamu, toyina ky'omufunamu, tomulabangako ne mwogera nga gwe naye osuubirwa. Nze bwe nasituka ngende mugamba agenda kuwuliriza gy'ayogere naawe. Gwe kyemmanyi ajja kukutegeera. Saagala mukwano weerimbe. Kale bw'aba agaanye kite. Obulamu bulina okugenda mu maaso. Funa omukyalo omulala omuteeke ewaka atandike kukufumbira mmere bya kkalo byeke. Olaba omwana ayawukana na nnyina amuzaala. Ate olwo gwe kkalo gw'osanze obukulu. Okay. Nze ngenda gezaako okwogera ne kkalo. Bagambye waali? Waali. Ngenda genda ngezeeko okwogera naye. Bw'anaaba akkiriza era nja kudda nkole ki? In fact ojja kuba omulaba ye kennyini nga zze mwogere. Bw'onaalaba sikomyewo ng'omanya sirina mwasi gwe mujeemu ng'onnyuka. Bantu batabuka. Kalo kiki olina buzibu ki? Olina buzibu ki? Gw'osuubira bino by'okola kati bye bikuyamba. Omusajja ali wali mu nnyumba atudde buli agezaako okugamba nti bannange jangu otuyamba otutawuluze ku muntu wo, tovaayo, teweenyeenya, tolinaawo ky'okola. Mutwagaza ki? Singa wali owulira ng'omusajja otomwagala nga era toyagala ajja wano, tewandimugumiikiriza kujja wano. Oba si gwe naawe kennyini tewandikutte kkubo kujja wano. Wandigenze oba wasenga naki, tewandigenze ew'abantu ne weekweka kweka gy'atakumanyi. Bannange mutumalako emirembe. Abantu abamu twagala kulaba ku TV naye buli woogezaako okujja mu ddiro, ekintu kyo kitudda muli kizimbagatanye, kitufuukidde obuzibu. Omuntu agezaako okwagala okuyitawo ogende ku dayiningi ofune ky'olya, toyina w'oyita. Kiki? Wali tuyambe n'okwata ekintu kyo n'okifulumya. Ne mugenda ne muteeseza eyo ensonga zammwe kubanga ffe tebitukwatako. Naye kirala saagala weerabire kkalo. Tetuganya obusungu bwonna bubaawo, naye saagala weerabire nti ensobi omusajja ogye yakola yali yiyo, teyali yiye. Kubanga toyinza kusembereza muzigo sigiri n'osuubira nti tegugenda kusaanuuka. Era ekyo kye wali osuubira. Okitegeera? Ate saagala olowooze nti ensobi zikolebwa nsolo, nedda mukwano. Bantu ffe tuzikola. Tetuganya obusungu bubaawo, naye omusajja oteweerabire kye kirungi kye yakukolera. Kiyinza okuba nga kitono naye ate era kyakuyamba. Omusajja yakujja mu nnaku nga tomanyi nnyoko. Omusajja akuyambye, omusajja akubereddewo mu mbeera yonna, omusajja azze n'akwanjula gwe atayina maama. Naye essaawa zino gw'olaga nti kyeyakola kye kibi ennyo era gwe toli musonyiwo. Ebintu ebimu babireka ne bigenda. Kite kigenda ogende ne musajja wo. Kale tuyambe. Genda okwate omuntu omufulume wabweru ensonga zammwe mugende muziteeseza eri ffe tubikooye. Katunaasuubira naawe okuze. Bw'oba owulira ng'omusajja oyo yakulumya omuntu, agenda naawe omufumbire. Ssebo. Kali. Ssebo. Nsonyi sobala. Nafukusanga ssebo. Muli muti eyo. Ye tuli ssebo. Muli muti eno. Ye tuli. Mujebale. Tukolako. Gye tulina emitonotono. Mulese bali batya? Oli wano oli kukaakyayi. Kulaba. Kakyayi. Gye kali eyo ba naawe oyagala ng'ogenda weetabulira ng'onywa. Kale ssebo. Naye ensonga eriwo ya muwala waffe ono Daphine. Nga bwe twayogerako luli. Ono ye Daphine? Iyo ono Daphine mmuleese ssebo. Nga simumanyi.
Nadi tomanyi. Gomanyi. Sio kumanyi bulungi nyo, kubanga nabela kuna iwane banga. Gwengo bela wani? Ngambela nawe dati, ila wakila kumachano mpita Daphne. Mpachino Daphne. Nadi tomanyi. Anna. Mbuza abuza. Umanyi ebimu muna anso nyiwa. Nse kuno kwemurundi ogusoso kulabako. Ehe. Gwe nakulabako luwajja wano. Hey. Ehe. Nyono. Dad, nganabera ne bajja Sinta, Carol, Katrina, ngafuna tubera mu nyumba ebo. Ngwe. Inze Daphne. Atenga jukira twayogera. Nungama nukungamba mulete ngeru mutegedi. Nakugamba mulete. Nyinga si mutegedi. Kwa ngamba anti umwana wangi. Kakati nzabana bangipu nababalete. Zisigoba mwana. Uzi umwana kubangamba anti wangi. Nga janga yebaka. Wanivyo kulia webili. Nyumba nene. Zisigoba mwana wangi. Mutegedi. Chitegedi na ye. Jukira, umwana ulo baddengobera naye wane banga lyonna. Kati atoga mujati tochamu jukira. Amukuka mujereka nawe. Mba mugambye nti omwana wange. Isi. Zisina chakola. Agendi ne banne bye bali eyo. Balya, banywa, bebaka. Agendi mu kisenge yegatte ku banne. Kalisa. Nadi sani sokuda wukula wako. Nani sani sokuda wukusoka. Burao. Kapu, kuchata. Mami yurienu wema sila hitu naga maniaga ni mdira. Chichata, chini. Umachito matusoko kola. Soko kubileja sinda mami ya je kati kati kati. Hata je kuchia. Hati kati mwuri oruja mami ya balai wa fibe yungira kuwela. Soko ulete balai chibo yungira kuwela. Atudu wazo ono mkazi tazi. Mkazi chini. Ono mama wa Daphne. Akumeziza wa Daphne. Bali mudido watote. Echi? Bani nanda simanyi chigenda mazo maka. Mama wa Daphne? Ije. Akomye une Daphne. Alese Daphne ne miguguje. Soko. Bana, omukazi anjagazaji. Omukazi si chanjagaza. Bana, kire kaka janjaga kwa susse pati. Ndeku bideke. Kaka bideke.